Hello guys, mwebale kudda ku YouTube channel yange. So ne lero nkomyoni nga tempia bagiita Nike Go FlyEase. So nozo omuntu omulala wali mu jambala munagibalaga. So let's continue. Engatti eno kye njagaddeko ennyangu ya kwambala si ya buguwa mu kusumulula ate mbunkolensibe n'engatto yo oyina engeri gye yeemenyamu kibula bagiyita eri simple okujambala zogiraba ne mumaaso enkula yaayo nti yakulamu kugamba eri simple tebaola kintu kyonna oba jiini oba shooti etulako obutuuli nansonga eri simple okujambala temenya ekisooka ewewuka ekyokubiri eri soft ogisimulako obusiimuuzi nozogiraba engeri gye yakulamu ne mumaaso gaayo nozo mujyetegeeza kyengerako bbanyonyola kugamba yo teweetaaga buguwa oyasa onyiga mbunyizi kigere. Ate wego kuba n'abaddusi banabakola physicals ebyo bakolera bulungi nnyo abajoginga ebyokuyambako obutakunyiga kigere ebyokwanguyizamu n'obodduka misinde obodduka bulungi ng'owewuka era osobola n'osala size bulungi olw'engatto eno. Engatto eno yafulumiddemu kala ssatu gye twasoose okulaba ya black kati nnene ya bulu gye tulabye kati naye okusatu nooza mugirabye maaso awo nooza mulaba kyemba nnyonnyola ya njawulo nnyo engatto eno eri ku market buli wamu ye traininga ssaawa zino era otagisakingamu oba nnimbi lwansonga engatto eno nnungi nnyo okwambala. Enene engatto eno yafulumye era oba osobola ogishippinga okuva ebweru n'ogitumya naye si ya bbeeyi nnyo lwansonga bbeeyi yaayo yonsaamusaamu nga mumaaso awo akasente k'omujja kkalabako nga bateedekawo mumaaso naye nga yo ngatto nnungi nnyo yakwambala era yo teboola kintu kyonna kyotaddeeko noza akasente kaako k'embala zaawo mumaaso bwemala nnyo okulaba beeneyanziza